Mwebali nyo baidala, kwa kumila kumaulile Amalindirire, mkwani za mpafona kuno walero, za Ssimu owe ni kaswabu. Watuwa gira, nga wana Uganda banji bata niso kufuno kutata ganjizibwa mmasimuga okuba, nukuba kubida nesonga za mobile money. Echiri wakati, cha kade kona singa oba Ssimu kadi yote wajuwandisa, kade kona wale kidukule kanti bakuja kumpeo. Na ya bafi, kukaku nizino ezikola, ezino vunanzi wa utuwani, sanafa abantu nga sichinomu, vunanzi wa chi, wetuila kusonge no yokule kanti utuwanisa ama Ssimu gana. Tukatibiwa kumuna mateka, George Busi. Sao guza kwa na Uganda. Abalabi KTV mwena tuwala msiza hapo nyo tuweba zane mbili mjiba kwa lana tuweba zane mkama atukumi sebo nga tuweba lama kanso chitu cho kuwani sama Ssimu chajake mabegao ne chimira anika tichikomi yeo abakulu ba nanyini mikutu jino magamba chirimu sema teko kule kanti ate bawandisa ama Ssimu gano tutaputile muko ama teka chila gamba kusongene ya kuwandisa katsizu. Iteka lia isi wada parliament limazeyo ndoze miaka jirenga munana miramba nti ili kuogela ku ebintu ebikwata ku muntu personal information ya memuli n'ebintu ebigenda ku ndaga muntu ngojeko lili wan ili lambi kendaga muntu walu libaisa awe data privacy and protection nga ligamba nti government ino buvunanyizibwa okufuna information oba ebintu ebye kusifu ebye kwata ku muntu kakati zino kampuni za masimu ziba zichikula kulwa government nga bagamba nti omuntu bwabojo muwandisa eriyo n'ebitongole ebirala ebibagamba nga wongo wa passport nga kwa passport nena gamba nti okoleki ofune ebintu ebikwata kwa bitereke kakati kampuni ya masimu nayo ne bagikakatako nti eteeka ne ligamba nti eteko kujja ke bikwata ko byonna omuli ekinkumu omuli ne namba yo nini national identification number ebera ku ndaga muntu era nayo company bakitereke ekigendererwa ekikulu era mu nsi zonna ezikuzeemu information eno eba nnungi kubanga bw'osanga kati nga ne mu America olibo wesanga nga gavumenti buli ebintu abantu bebasenge bebakwata ku ebirina ne bakola database ekizibu ekibeerawo oluusi nti enkozesa yaabyo ebeera embi naye nga enkozesa abantu gyekujjeeko okay. Kubanga gavumenti okubeera n'etterekero ly'ebintu byonna yabwina atukwatako oba ne kampuni z'amasimu tukirabyeko nga waliwo eziyambako mu kulwanyisa obumenyi bw'amateeka togere ku information yeeyo tulabako kwa masimu wana agatali mawandiisi ne wabeerawo oli nti nze oba nali siina ID nenkozesa eyamwanange George Musi n'empandiisa kaadi yange singa nkozesa Ssimu eyo mu bukyamu tekida joli gwe yampa national ID kati kimenya mateeka kimenya mateeka era kyekimu na n'okubeera kakati nganze kitange yafa ninsikire Ssimu nesigala nga njikozesa ngomunanyini yakola ki nga yafa nakyo kikyamu kimenya mateeka tokkirizibwa kukozesa Ssimu eteri mmanyago tokkirizibwa kukozesa Ssimu ya muntu in fact omuntu bw'afa nanyini yo oyina okutegeeza kampuni y'Ssimu ng'oba ne certificate n'ogibawa nelaini bagiggalawo bwekuba kuliko sente n'owaayo ebikwata ko baleta zibali mustation obuyinza bwafuna kuba mu kooti sente ezo nibazikuwa laini bagiggalawo n'olwekyo kyebayita verification kati okugonjola okuliwo kwe kujjawo ebyo nti luli saina kakati nina bakuteeke kubanga jukira nti laini naye kaso kampuni zino zaalekawo okukalawo ensawo nti nyinza okukozesa kaadi yange n'okuwandisako abantu nga bataano esaawa zino tekikirizibwa era waliwo ne komo ku layini mmeka zoyinza okuba nazo oyinza kuba na layini suka ndoza 10 mu network emu network emu kubanga jukira bawandisa Ssimu bakujjako n'ekinkumu kati kitegeeza nti ojja kuba n'Ssimu ya Owen mu layini ya Owen nga kinkumu kya Owen naye ate nga Owen tamanyaani agikozesa na biki byekozesebwa ekigendererwa nti buli muntu alina ennamba obeerenga ovunanyizibwa ku bigikozesebwako nti senga ne bweba ebuze kye kitulwakutera pesa ku poliisi nti senga ewe ebuze ate baleme kugamba nti ennamba etwagikutteko nga wano webakoledde omusango ng'ekubirawokko so zino za kirungi ekizibu ekibeerawo oluusi nti oluusi ate we tubyetaagira tebibeerawo nti waliwo osanga nga waliwo omusango n'ogamba
banaba tubako number plate nituwawe batuweleze sente batugire buru wachi polisi teba kwati wachi tirondula masimu ntorusu tubieta gira tibibeda u nenga echo kuwandisa masimu buli mtuwa nipa dati wagira kuwanga mkuwandisa kuwandisa umenye wama teka chiyamba yu tuwa deko ama numbers uwandisidwa na yu wali lako gututuda msia wa feri na tunuli nanti omuntu wali kukubira esimu aine vikuatako aboise linya George Musi kwa abanyine sente zili kwa account yo echo chija chijera makati ambachi kulaga jera kwa company ya simu ila chovola chiliche mbade ngama nti bomutu ala data wafe mwebi tukua atako vino mwebi kuze samotia mwino vufuna nizwa mwenji la government mteka ya divaita data protection and privacy act waluo mtu egwandi sizori yevi ntubi nubi nabiyo nina waluo nubi mtu wafuna nizwa kubitu kwa atako vyo nina kabibibi ya nida kabibibi ya passports waluo mtu wafuna nizwa kwe gamba nti company za masimu gano mwebi kwa atako wafi mwebi kuze samotia luachaba feri lwachi baba chaba kwa zisanga baina ni chili kwa akaunti yafu obobobla gajavu kwa kampani ya simu ilu mtuwa nzo jitu wala mumbuga katinze kwa kubide mfero na kubide na henga information ijali kumpe kwa atako ndaba ntufu awontandi kila wa awotrela akazi toku UCC ni kampani za masimu zi kubanga mbubovuna na mbubunana kwa UCC omuvunana lwa kula gajeria supervisory role jia ino okulungamia no kulondola kampani ya simu ekwa atu wako butelevu chiringanga wengenda mbifo waluo mbifo bitu genda munga tu ingira nebagamba teka wane simu yo teka chinde wamba baksa saone ID yo ebintu bikwata kuba tibina kulaga jariwa webicho tibina kulaga jariwa webicho ilazi nga wo ngo womu teka wane simu enchamu kukende leko kubanga teka andi manye teka ya data baga amanti data waba tena kujaja mizivu wabu hatu echitabecho abamu uchisanga chimazono umaka mulambu yes kukontroli nga wamekaba chikenda mu uwe na tudeke simu ye kakati umufirine ya jena wandi sana kwa simu ya uwe ni abamu batuweke sawo ID kwe gamba data ibiti mkwata kubandu chukula nga ufuna nzibu tekwa companies bobo funye vintu ibi mkwata kwa chinonji mwino bikuma na hatu ufuna nzibu kumo uburu onji mkwata kwa sisi kwa bubi nechila bwa pa u echa chokuru wanyi santu waluo chetunuonya waluo mtu wa anzibie nga akosa simu eno mkwala ganene haba tongo li kumademe mkwate na ya atika chichizibu echibela u nchi haba tuba tebaba kwate ate mtu ya femu bidina ate nilikoze sewa okutubba kumange ili haba kubilanga nesende zoi nakuma zimanyi azimanyi uruse nazi jena kunga tana kugamba ili haba ruzi nga sende so institution zino nga banks company za masimu zitu wala data zino kufuna zi omuku mwoburu unji ukulaba ngatako sewa ili haba waba akoze sedwa mungeri yoku mfiriza msoro mbaku wa mbuga za mateka kubaba utuwa data omu ndu obo ino kufuna zi wachweta duty ukulango akumi mwoburu unji wabali nyo baitala wetu wetambudona kumulwarelo mkafuo ni mwana mateka George Musi wa kubamu Pace Advocates Zesmel Oweli Kaswaguli katude maulile Amalindirire.